Fena mu kiseera kino tukimanyi bulungi nnyo tuli mu bulwadde fena tuli mu lutalo lwa kulwanyisa bulwadde buno bwa COVID-19 kati tulaba nti ekiseera ekituufu ministry n'abakozi ba KCCA abasasulwa omusaala buli lunaku buli mwezi omusaala gwabwe gusangibwayo ku akawunti ate banyigiriza abantu abatayingiza mu kiseera kino nga n'emirimu gyabwe bagireka tuvuddeyo nga people power movement nga fe tukulembera aba informal sector okulabula gavumenti era nga tugisaba eyimirize mbagirawo amateeka geyaga okuteeka mu nkola mu kiseera kino era nga tulowooza nti bandibadde bateeka amateeka gano mu nkola bandibadde bateekamu abantu ab'enjawulo bekikwatako ne baba nga bagakolera wamu ne baba nga kubanga be bannanyini mulimu ogwo era bebagutondawo abantu bangi nnyo abagwa mu kkobo eryo abavuga bodaboda n'abavuga takisi ng'obulamu bwabwe obuyimiridde nga ne famire zaabwe kuzimiridde tukimanyi bulungi nnyo okuva COVID-19 oba coronavirus lwe yajja abantu abo tebakola abantu abo bali waka mu maka gaabwe obwavu mubatta n'emmere tennaba batuukako okuva mu gavumenti kati mu kiseera kino bwebaggalawo bajja kuba tebalina buddukiro tulowooza nti bandikomyewo ne basooka bakola okumala ekiseera ekigere then amateeka amapya galyoka gatandika okulowoozebwako era tukakasa nti si kyabuntu mu nsi yonna okubanga abantu bonna balowooza ku ngeri gye banalwanyisaamu bulwadde tetumanyi nadiro nabwona ne bugenda ate gwe gavumenti yandibadde alumirirwa abantu notandika kulowooza bagoba nabatunduza mitima ebyo gye bali mu maka gaabwe so ekyo ekikola tukivumirira nesekuvumirira yenna yenna tusaba minisita addeyo ategeze pulezidenti ti ekintu ekyo tekijja kukola era abantu baffe amaloboozi gaabwe gakukiwakanya era tujja kubayambako bakiwakanye kubanga tebalina buddukiro era tongenda okukizuula nti abakungu mu gavumenti n'abakozi ba KCCA balina ebbanga ddene nnyo wakati waabwe n'abantu ba bulijjo tobola baleeta ebintu nga mu kiseera byakunyigiriza abantu baffe tebatakkiziganya nakyo n'olwekyo mu ngeri y'emu tusaba abavuga bodaboda monna buli omu ng'abadde akufuna mu mulimu gwa bodaboda weteeketeeke gy'oli nammwe abavuzi ba takisi omulimu ogwo tegukwata ku mmwe mwekka gukwata ku nsi yonna gukwata ku kibuga bantu abasula mu kibuga bonna bakozesa bodaboda n'abalinnya takisi bonna omulimu gwammwe ogwo gubakwatako n'olwekyo bwe tuba tusituse nga tufuddeyo okubayamba kulwa bannammwe abeekubidde omulanga mube tukwasaganyize wamu temweryamu nkwe olutalo tulusitulire wamu mwebale nnyo mwebalire ddala mulina enteekateeka ey'okwengeri oba gavumenti mubeeko n'ebirowoozo byemugiwa gyolwe balina okukola kino era bakikoze batya oba mugenda kusigala mumumobilizinga abantu batakisi n'ababoda okola nga badisitinga polisi ezo ezibazimu ebintu bino byonna tubikoze tugenda kutwala ekiwandiiko kyaffe kino eri minisita wa Kampala ne bannamawulire mwena mugenda kigabana nga kiraga nti no tetuli bamativu n'amateeka ge baagala okuyisa era tujja kufuba okusinkana abakungu ab'enjawulo bakikakkanye naye mu ngeri endala engeri gye tumanyi gavumenti eno engeri gyeyisaamu ebintu tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga tukunga abantu bodaboda n'abatakisi okulaba nga tebamala gakkiriza kiteeka kino gye baleeta mu ngeri y'okikukusa obukukusa mu kiseera kino ekizibu so sebundoza nkuzeemu kakati nyamba njulire bannaffe bwe tuli nabo mu sekita ya people power ya informal sector tulina omukulu wa Mudani Ssemugoma Kigozi nga ya coordinator wa Kampala Metropolitan mu people power movement tulina omukyala wa people power naye tulina omukisa okuba nti tuli naye wano ye deputy speaker wa Kampala Central Division mu lukiiko lwa KCCA era nga kansala Wenda Kasero ekitundu bodaboda wesinga okukuŋŋaanira takisi ne bodaboda wesinga okukuŋŋaanira tulina omukyala Shamimu Malende lawyer wa people power era ng'akoze omulimu munene nnyo bikadu wabadde ki
bankwatirako nolina simu yange oba nsaddewo ani akukwatirako kale tuli ku live tulina omukyala Shamim Malende tulina omukyala Shamim Malende nga bwe mwanjudde yebakuukawo era nga ayambye abantu baffe ababodaboda badde bajjako bodaboda zaabwe n'okubakwata ne bebasiba. Tulina Machete Yasin omu ku bakulembeze baffe mu informal sector. Tulina Akimukiza nga yakunga abantu ba informal sector mu Kampala n'emiriraano ne Buganda Region okutwaliza wamu. Tulina Nasif Mulindwa yakulira Freedom Border. Abantu bonna tulina bo wano. Tulina ne Segujja akola mu bagalaji ne mu taxi. Segujja Rashid. Abantu abo tulina bo wano. Leero bagenda kubaako ne batugamba kubanga tulina live talk show. Tulina Panado namuyisizaako amaaso. Panado akakanya letawunya engineer Panado Katumba nga ne mukulembeze mu informal sector mu Buganda Region. Sebo ngomu kubakulembeza ba informal sector abegattira ekibiina ekiyamba abantu tubatuyise abakolera emirimu gino egyaleejalejja omuli n'ababodaboda. Ekiwandiiko kino ekyaleeteddwa kigamba nti babodaboda alina okuba nga alina ekibiina kyamwagenda okwewandiisiza ate bayongeza ne ssente nakitegeddeko nti bayinza okuba bayinza okukatula emitwalo 7,700 nga bakulembeza abeegattira mu kibiina ekyo ababodaboda mugenda bayamba. Ekintu ekisinga obukulu okusinza nga bwemanyi gavumenti eno ebbanga lyonna oyinza okugezaako okulwanira mu mateeka naye era ne basiga nga banyigiriza nga bwe nkugambye ebikolwa byonna ebikolebwa bigezaako kueliminatinga nakujja mu saturation abantu baneekolera gyange abadde basobola okwekunga ng'ababodaboda. Sente ze baagala okubabirika nyingi nnyo tebazisobola kubanga olwedde bali ku looni ate bamaze omwezi mulamba nga tebakola. Akati mu kiseera kino ebyonna bye baleese bakolere mu kibiina mu bibiina ebiri gazete. Omuntu akolera mu kibiina kyategereganya nakyo era kyakkiriziganya nakyo era kyalimu so simufosinga kibeeramu. Walina okubaawo obudde obuweebwa abantu bangi basobola okutendawo ebibiina bwe basobola okusasulira omusolo n'okuba nga beeteekateeka bulungi. Era ne stages ze baagala okuteekawo nazo balina ozikkiriziganyako n'abo abagenda okuvugirawo bodaboda kubanga bakasitoma baabwe bwe basanga balina okuba nga wangu ate nga ne KCCA naye bakkiriziganyiza. Kati ebyo n'ebintu tebasobola bikolera mu cover. Tebasobola bikolera mu cover. Minisita ebintu byonna yabiwandiise nga tamaze ku interactinga n'abantu oba kukwatagana n'abantu bakola mulimu ogwo specified. Tusaba minisita asooka ayimirize ebintu byonna bye yawandiise obuwandiisi ku lupapula ng'atudde n'abakungu bamusiba ttayi abali eyo abatamanyi buzibu buli mu bantu abakola omulimu ogwo. Minisita ebyo byonna asooka abiyimirize agumiikize ku tuve mu bulwadde buno. Number 1. Number 2, ekiseera kiyitewo nga abantu bamaze okukolayo okumirimu okuzibikira ebituli bye bayiseemu. Number 3, oba involvinga mu kukola venture eyo ey'okudicongestinga oba okukendeza akasambatuko akalipagano mu kibuga. Kakati mbadde nsaba bannaffe abamu bakontribute nga deputy speaker waffe owa KCCA omukulu yamani wa Metropolitan n'omukulu wa Buganda Region abeeko okujjamu. Soka tufune ku kanso waliwo enteekateeka nti singa bagenda mu maaso ne bakikola oba ne babiteekesa mu nkola waliwo ekkubo ery'amateeka lyemusobola okukwata waliwo ekkubo ery'amateeka lyemusobola okukwata singa bagenda mu maaso ne babiteekamu nga tebayinvolovinze babodaboda. Era ffenna bannamateeka ba People Power twafunye instructions okuva ku bantu baffe ab'enjawulo abamu mu sectors zino
abavuga taxi n'abavuga bodabodas nga beemulugunya ku kintu kino ekyagala okuleetebwa etteeka lyeyagala okuleetebwa era tuwulabula gavumenti ne KCCA ne ba stakeholders bonna baliko senga bagenda mu maaso ne bayisa ekintu kino nga tebayinvolvinze abo bonna bekikwatako era nga tebagoberedde mateeka agaliwo agabalagira engeri gye balina okuleeta policies empya tugenda bakuba mu mbuga z'amateeka ekyo kye tugenda okukola so tuli beeteefuteefu naye nga in the meantime essaawa eno tugezaako okuba nga twengeginga ba stakeholders bonna n'abo abali mu bukulembeze okulaba nti abantu abakwatibwako ku mulimu guno baleetebwa on board ebirowoozo byabwe ne biwulirwa. Ekisooka kyenjala okwogerako y'ensonga ya ssente zibaagadde okusondesa ababodaboda zibagenda bateekawo. Ebbanga ddene sino si kyekisoose bajja bateekawo obugulupu ne busondesa abantu ssente ate ne zimala ne zibula mu ngeri gye batakoze ki oba ne zitabagasa. Mujjukira bulungi ekibiina kya bodaboda kyennyini kyali mu sisitemu ya gavumenti nga ekulirwa Kaihura wansi wa Kitatta. Kitatta yasondesa ababoda ne babakwata nga bazibajjako na ku mpaka. Netiriwa bodaboda ayinza kugamba nti baafunako ku ssente zaabwe gezaabulira tewali amanyiyo n'okutuusa kati buli yateekayo ekikumi kye buli yateekayo omutwalo gwe taddangamu kulaba ssente ezo. Ekyokubiri yenteekateekanga eya NSSA nti lwaki tusonda ssente zino nga zisobola tugasa mu biseera ebyakasambatuko. Abakozi bonna mu ggwanga abali abagibwako omusolo gwa NSSA bagezezzaako okubira gavumenti omulanga nti embeera gye tulimu erya muno mu nsi ya bulijjo wandibaddewo ka percentage kemuleriizinga oba 10% oba 20% palamenti ekayise tuganyulwe mu ssente zaffe ezo mu kiseera kino ekizibu. N'okutuusa kati babuza executive director wa NSSF namulako ng'agamba ssente teziriwo bazinvestinga mu investments ennene ezitamala galeeta magoba ng'obudde bukyali. Lwaki musondesa abantu ssente nga zigenda bayamu? Ekyo kyekimu ku byo njagala okusaba gavumenti ekyo ekisuulire ddala abantu beeterekere ssente zaabwe bazesevingire ng'omuntu bw'atuuka mu kasambatuko nga tetulimu aka COVID-19 asobola okugyayo ssente zo oba ziri mu kabokisi oba ziri ku akawunti n'azeekozeseza kubanga mumaze otulaga bino byonna bimuleeta tebikola maki makulu. Ekyokubiri njagala kusaba abakulembeze ba Kampala n'ekibuga Kampala omuli Lord Mayor ab'ebyobufuzi political wing kubanga kimaze okulabika aba technical wing bali mu kubuzaabuza bano basajja batu ne bakazi batu tebategeera na bigenda mu maaso. Njagala kusaba Lord Mayor, njagala kusaba Lord Speaker Hajji Abubakar Kawalya oba muyina enkaayana oba muyina obutakkaanya musooke mukuteeka ebbali mukwatagane wamu tulwanirire bannakampala kubanga obuvunaanyizibwa mwabusaba. Temukola nga KCCA waggulu mwekka mugendeeko ku divisions ez'enjawulo mukwate abakulembeze ba division e Rubaga, mukwate abakulembeze ba division mu Kampala Central Division, mukwate abakulembeze ba division e Nakawa, Makinge, Kawempe, mulwanirire bannakibuga kuba buno obuvunaanyizibwa bwammwe. Mwe mwabusaba ezo enkaayana eziriwo munaaziddamu oluvannyuma naye ensonga ekoze eki ewedde. Ekisembayo bino bye mulaba bye butuleetera banyabu sebo gavumenti abakulembeze ba gavumenti minisita ne pulezidenti n'abalala mwenna. Impact tegenda kudda ku mmwe mwokka egenda tukuba naffe abasigadde ewaka. Buli lwokwata abadde avuga bodaboda n'omuggyako omulimu bw'anaabulwa ekyokulya bw'anaateega mu kkubo tajja kumanya nti ono yali akola mu KCCA, tajja kumanya nti ono yali mu gavumenti, ajja kutuga yenna, ajja kutayiza yenna gw'alabye ayitawo. Tunaagenda okufundikira nga ffenna tuli ba victims nga bannayuganda. N'olw'ensonga eyo njagala kusaba gavumenti etegeere etangire mangu ekizibu kino. Buli lwonyigiriza ennyindo ennyo ogireeta omusaayi, buli lwanaabulwa ekyokulya bano be mugezaako okuggyako emirimu ababodaboda aba takisi ekimu ku byanguwa ebijja bagenda mu mutwe kwe kutandika okutayiza be basuubira nti balinamu.
kijja kufundikira ng'omuzzukulu wo sengawo omwana wa jjajjaawo ne bw'otaabegwe oluusi n'oba oba gwe wennyini ng'oluguddemu kubanga omuggyako omulimo anoonya ekyokulya takola ki. Mukirabye nnyo mu kaseera kano aka COVID-19 nawuliriza ku disitulikiti ekomansi nga baga nti abavubuka bonna abavudde mu Kampala abadde bavuga takisi ne bodaboda abakomyewo mu kyalo batufuukidde ekizibu. Ekyo ekizibu kyennyini kyekigenda okutomerwa Uganda. Tuli mu kizibu kya COVID-19 tuli mu kukivaamu ate mugenda tutomeza ebizibu ebirala so nga twange tudiringa na mbeera eri oluvannyuma lwa COVID-19. N'olw'ensonga eyo mmaliriza ngamba gavumenti muve mu kusaaga mujje tutereze ekintu kino nga chairman wayogedde mukwatagane ne ba stakeholders lwaki okulaningira omuntu nga tomuyibolobize oyagala kumuteerawo ssente owuliddeko nga yayagala nti twagala kusevingira ssente tusobola kusevinga neyanzanyo neya webelengesewenda katufune deputy speaker waffe Kampala Central Division ekitundu kino mwe musingira ddala abantu abavuga bodaboda ne taxi wezikulikira yentabiro ya buli kintu kyonna atuula ku lukiiko lwa KCCA ate nebigenda mu maaso byonna abimanyi yabo madamu Kyazike bwe tuyita mama Kyazike tusanyusa okulaba chairman wa informal sector ekisookera ddala nga nze deputy speaker wa Kampala Central Division tuvumirira nese kuvumirira ekikolwa ekigenda mu maaso nti wiiki ewedde nabadde ntambulatambula nga nta mu Kampala omukulembeze wa Kampala nensanga nga administrators bagamba nti bawandiika stages za bodaboda whereby ababodaboda essaawa eyo tebabaddewo nti emabegako ngaba KCC twagezangako nnyo okubagamba nti tuwandiise abantu bafaamu tumanye bantu bameka be tulina mu Kampala era ne bagezaako okukikola nekikomawo wakati omwana teyakula ne bamukomyawo wakati kati tutegedde namba ki gye tulina mu Kampala kati essaawa zino nga tuli mu lockdown abantu bali mu bulumi obwenjago obulumi obutagambika bannaffe ababodaboda n'abatakisi tebalina kye balya essaawa eno otuula ne weebuuza nti taxi driver kondakita ne bana abayita essaawa zino bakola bagayidi bakola batya okufuna ekyokulya kuba tukimanyi bulungi nnyo nti emmere ekyaganya okutuuka ku bantu omuntu wa bulijjo naye essaawa eno ate bateekawo ekigambibwa nti abatakisi lockdown nebevuddewo bagenda kumala ennaku 21 nga tebannadda mu Kampala twagala tukozese mukisa guno kufuna ate bumenyi bw'amateeka kugenda kunyigiriza ggwanga na munna Kampala nagwana munna Uganda yenna at large kubanga kino kyetukola kati tukikolanga abasaagirira minisita yatudde mu ofiisi ye teyayise ba stakeholders b'omu Kampala kubanga kabeere meeya kabeere speaker kababeere ba councillors oba bachairman b'ebitundu tekuli amanyi kigenda mu maaso wabula bo bakikolanga bo executive bakolanga bo nga tebatadde mu political wing naye ebintu byonna buli babijja mu political wing bamanye nti bakola ensobi gye batamanyi gyegenda kuggwira ya Kampala Central mulina enteekateeka okuyita oba olukiiko olw'amangu oba lockdown ewegwa zezimu ku nsonga zomugenda otandikira kuvuga etibabamuza tumawayo ebirowoozo byamu muteekateeka kino nga ffe nga Kampala Central Division ne Kampala District eyawamu tulowooza nti tugenda kutuula mangu ddala okulaba nti tutaasa bannayuganda ne bannansi kubanga ng'essaawa zino ng'abantu bali mu kukaaba mu bwavu obutagambika tujjukire nti eggwanga lizze emabega emyaka 5 kati ku kino kye tulimu ate okulaba nti bannaffe kubanga abavuzi ba bodaboda n'abatakisi tulowooza nti balina percentage nene nnyo gye bagatta ku ggwanga lino ate bwe tumala nga basindiikiriza tutyo tujja kuba tulyazaamaanyiza eggwanga nga waliwo ne directives okuva ewa president ennaku ezo namulabako ng'agamba nti ab'amakampuni temunyigiriza bakozi kubayimiriza kukola mirimu gyabwe kati essaawa eno senga ate oyimiriza sectors zino ng'aba taxi drivers n'aba bodaboda
tulowooza nti gwe wennyini ojja kubonyigiriza abantu ate okubajja ku mirimu gyabwe. Yabutoyanziza nnyo mpozi njagala kwongera kukirambula bulungi n'okigumiza n'okutegeeza bannayuganda bonna nti wayinza okuba nga kino kigendererwa ffenna okulwanira ewamu nti waliwo kagurupu k'abantu abaagala okugabana ensi yaffe Uganda nga bakozesa embeera ya covid. Ffenna nga bannayuganda twakkiriziganya nti olutalo lwe tuliko luli lumu lwa kulwanyisa bulwadde buno obwa coronavirus. Kitwewunyisa nnyo okulaba mu mbeera eno nga wavaayo abantu nga baga nti ate takisi zijja kukola bwe ziti, abantu tebannafuna mmere, abantu tebamanyi kiddako, tetumanyi bulwadde bugenda kumalawo bbanga ki, ensi zonna abantu bali mu kufa. Essaawa zino waliwo kagurupu akaga nti mu mbeera eno Kampala yo katujinyage katugabane n'embeera ya taxi bibasi byaffe biba bikola ki we bijjira. Kabogamba aba taxi bagende mu kampani yani ani agitaddewo ezeewo etya enkola eri etya. Bannayuganda ffenna tuveeyo n'ababoda ffenna tuveeyo tulwanira bwe bamala ababoda ne bamala aba taxi gwali eyo olowooza nti bakuliiko kano ka sekita kajja kugabana ggwanga kati bwe kamala eno poshoni nga kagenda ku poshoni ki endala. Tuffe ng'abakulembeze ba people power tuvuddeyo nga tukivumirira era nga tubazuukusa nti bakiyimirizeewo bunnambiro. Senga kinaagenda mu maaso tugenda kwebikulako akatambala ke batubisse tuddemu tulwanirira abantu baffe neyanza. Ebyonna byonna bikulaga nti tewali nsonga lwaki ate omuntu yandiwonye okufa coronavirus ate naafa obwavu n'enjala. Kiba kyabwewussa kyabubutufu abantu ate bassa enjala ng'ate batasiza akawuka. Nolwekyo nga Ssemugoma bw'abagambye tetwagala ate kuteekawo mbeera yakubikulako katambala ku mimwa ne ku nnyindo n'amayumba ne tugavaamu ne tulumba. Mujjukire enteekateeka yonna ekolebwa minisita ono ne gavumenti etaasa abagagga bokka kujja kwetayiza mu kibuga nga bakola emirimu gyabwe baddeyo. Ate nga at the end of the day abantu abasinga okusasula omusolo bantu ba taxi n'ababodaboda ate era bayimiriddeko abantu bangi nnyo kubanga abali emmere babodaboda bamakanika ababodaboda emirimu gijja kuba gifudde. Abo ne mwenda tulina okubateekateekera. Abatakisi bwe bajja baleeta abantu bangi mu kibuga ate ne babazaayo. Nteekateeka ky'ennungamu gye tulina nga yawamu. Ffenna twagala okudicongestinga ekibuga kisigale nga kirungi nga kiyonjo. Naye okoze otya enteekateeka kubanga buli nteekateeka yonna yonna ebaawo ku abantu. So n'embeera eyo kambawe ku musajja avuga boda yennyini jangu obeeku kyogere eri bannamawulire. Zino zonna social distance ekiseera kijja kubuuka nga kyaziwa kitiibwa. Ate twalabye n'omukulembeze nga social distance takyagiwa kitiibwa nga abantu bakuŋŋaanye abadressinga yakikola atya bayirawe sebo eyandiza omukisa guno banne amanya nze Mulindo Nasifu mbuga bodaboda wabula njagala okulabula gavumenti n'ebintu byekola mu budde obulungi okune timing entuufu kubanga ffe abavuzi ba bodaboda tumaze ebbanga lya myezi nga twekuumidde ewaka tetujja ku kkubo baatugaana okutikka abantu ne tuguma batugamba otikka ebifulusi ababodaboda bonna abakolera mu Kampala ffe tulinga ba ofiisi bwe batugoba mu Kampala tubali tukyalina gye tukolera piki ezaffe twazipaakinga zaatuula ziri mu paakingi batubala kiro na misana. N'olw'ensonga eyo tulina obunyiivu bw'amaanyi nnyo nga tuwulira nti we tuba twekuumire tuli basiru okusigala ewaka kuba tutya obulwadde naye tetugenda kukkiriza kufa kintu kirala kyonna kyonna okugyako covid bwe twekuumire tugenda kwekuuma ku kintu kirala kyonna. Ekyo njagala babeere nga bakimanyi okuyisa ekiteeka ekyo babeere nga bakimanyi tetugenda kufiira njala mu mayumba gaffe n'abantu baffe kuba abaana tulina abaana tuweerera abaana buli kimu kigenda mu maaso obulamu bwasigala bugenda mu maaso naye niyingiza neekola ki neesibwa amabanja agatuli mu bulago balandiroodi batuli bubi bwovuddeyo ogamba naye tetugenda kujja kukola sente tugenda kuzijjawa. Ekirala kyenjagala okulabula bwe muba mwagala okukola kampuni ezo zemugamba tetugendamu kikumugala ne mulowooza nti ababodaboda bonna mwatufuulanga kasasiro nga bwe yayita ababodaboda bali nswera. Tetuli nswera
lwaki tetuinvolving bwanaffe aba bodaboda tusobola okwekolera app ezo zennyini mu bibiina byaffe bye tulina ebya bodaboda ebibiina ebyo bye batugamba simanyi taxify simanyi safe boda bibiina byani gye tuinvolvinze lwaki tebatuyise nga ba stakeholders mu kintu kino ne tusayira wamu empenda ey'okuba tuddukanya omulimu gwaffe ntuusa okulabula kuno eri gavumenti ekintu kyerabanga ekitono kintu kinene nnyo n'okusinga bwekirengera bwemutuula ku ttebo nga muli ku kakyayi kammwe ne muyisa bye muyisa eno embeera si yakunywa kakyayi kubanga ne kakyayi ojja ku ttebo oyinza okwekanga nga bakasambye ne kagwa n'olwensonga eyo beebereremu nga tebannaba kutandika kukwataganya bintu bye batajja kusobola neyanza sebo tweyanzeege bwe tulindoza abamawulire mwe tubatadde tukyagenda maaso ne live talk show yaffe okuvaganya ebirowoozo olina kabaiti jawo kateekewo sembera wano ku nedda banange munansonyiwa nze social distance kati sikyagikiririzaamu kubanga a good leader is exemplary. Nze Mwami Museveni kyeyandaze sikyasobolako okugamba nti kati nzikirize mu social distance kuba namulabireko nyine ng'adressinga abantu ng'abali kafuko era nga wabadde akikola ku military patrols ezitambula nga babeera kafuko wabula ffe ne batugamba nomukeeping social distance. Sisobola keeping social distance nga mwebagamba nti mukwatisa amateeka temugikeeping. Sijja kukola kyemutakola basebo ne banyabo. Ekizibu ekiri mu ggwanga kiringa kizze mu Kampala naye tekizze mu Kampala wabula kizze mu ggwanga Uganda. Natiddemu era kino nkibategeeza baganda bange mwenna abatulaba essaawa eno buli omu agambe munne nti olutalo gavumenti yalukyusizza dda. Olutalo luli bannayuganda tube tulwanisa coronavirus wabula kati gavumenti ya Mwami Museveni ate yo erwanisa baavu mu kibuga Kampala. Gavumenti nga tenaba kutunulira muntu avuga bodaboda muntu avuga taxi. Sooka weebuuze bantu bameka abayimiridde ku taxi bantu bameka abayimiridde ku bodaboda kubanga Mwami Museveni ne gavumenti ye eri wala nnyo n'abantu beyakulembera kubanga takimanyi era takirowooza nko nono minisita Amongi tebakirowooza nko nti takisi evugibwa badereva babiri. Takimanya nko nti takisi ebeeramu bakondakita babiri. Takimanya nko nti bodaboda emu eriko bodaboda rider basatu nti bodaboda emu enagikira ku 12 n'agivako ku 4 agikute ku 4 n'agita ku 12 then ajukute ku 12 n'agivaako ekeera kubanga mmwe kenyini mutambula ekiro mwe mwebuuze eyakedde ku bodaboda ku makya n'ekiro yakuvuze. Weebuuze nti bodaboda gwe ozigoba abatunda sipeya ennabugabo nabo bagobye. Ekirungi ebizimbe bye bakolera mu byammwe mubagobye. Weebuuze bodaboda gyegoba kana aba ajoza omugobye makanika agikanika omugobye. Ogenda goba taxi eyeetikka omugugu mu paaka alina famire naye omusazeeko omwana ajeeramu naye omusazeeko naye alina famire. Waliwo bana baziita ku stage nabo bagobye. So Mwami Museveni ne kabinenti ye sijja bagamba nti tusooke tutese nedda mwaka ennyini musooke muddeyo mu revising mutunuulire abantu bemugoba. Ensi zonna nga tuli mu kulwana nti waliwo ebbula ly'emirimu eryolekedde ensi yonna ate mmwe mwongera ku promotinga bbula lya mirimu. Ekyo nno ffe tugamba kikyamu. Bwe tuba nga tugenda kusibibwa olw'emirimu gyaffe bwe kinaaba nga kitwetagisa kukakuma bivi kufukamira nakyo tugenda kikola ku lw'emirimu gyaffe. Wabula bwe tugenda kubagamba bannayuganda buli ali eyo agenda okitegeera olwaleero ajja okitegeera enkya. Bwe tukuba ggwanga mujje zino ensonga za ggwanga mujje okumanyako
kugenda oyamba omulala. Bwe tugamba nti mujje tugenda kukozesa ebigambo bibiri mu kigambo kimu. Either batuwe eddembe lyaffe oba batuwe okufa kwaffe. Kitegeeza kufa na kuwona. Ekirungi Mwami Museveni ye kenyini yakitwegambira nti kyasinga okwenyumiza bannayuganda bamanyi okwerwanako. Kati atuyigiriza bwe beerwanako. Nga bwakinyonyola nti olutalo balwanisa buvumu nabo malirivu. Bannayuganda bamalirivu, babodaboda rider, bataxi driver n'abaziryamu bonna bamalirivu okwerwanako, okufa n'okuwona, okusigala nga balwanirira eddembe lyabwe oba obulamu bwabwe. Kubanga constitution ekitulambika bulungi nti ddembe lyange okuba omulamu, naye ngenda abantu omulamu ngonjije wenina okunja ebyokulya. Kuba okuba omulamu nina kulya. Kati bunjijako ekyokulya kitegeeza otyobona eddembe lyange limpebwa ssemateeka eryokulya. Nga ate ne gavumenti emmere tegikutuusizzaako ate ng'egikuŋŋaanyiza. Balamba kitawebale nnyo mutuusa gijja tubatusaba ogweko kyogera ku babamakanika mulekayo. Bamakanika webale nnyo webale ddala bannange. Amanya Sekuja Rashid nga mbeera wa Kiseka nze akiikira abamakanika mu People Power ndi mukulembeze wa People Power kusaidia abamakanika nga ndi wansi wa mukama wange Chairman Nyanzi atwaleko mu sekita badde tayinza kusirika ng'alaba sekita gyakulembera eguddemu nabe. Ebyaddala kuno kusoomooza eno challenge gyaleegende eri badriver ba taxi. Tuludde nga twalwanako ewa Kiseka nga twerwanako. Ne wakati mu kwerwanako abasajja bajjanga okukubatiya gasi n'okulanagana nabo. Bwe twaddukiranga mu paaka abapaaka batukubanga emiggo ne batufulumya paaka. Kati ku ssaawa eno tuli mu ntamu emu. Ekintu ekiriwo tusenjawukana ku mabbali kati ssaawa zino abapaaka mutegedde Mzee Museveni kukozesa abantu yabakozesa kati abadampinze. Kitegeera kati ku ssaawa eno teriki kwerwanako. Petugamba nga aba Kiseka abakanika taxi kubanga taxi zo zekanikira wa Kiseka zizunga ne zizunga ziwuzikira wa Kiseka. Kusaayo bugamba nti zigenda kujja mu kibuga nafo bwo tukoze iki obwo tusaziiko. N'abannange benkolera abali ku NASA bugamba taxi asula kawempe akolera ku NASA taxi bwe mujje mulago bwe mujje kayimbe mutuse emulago okuva emulago okutuuka ku NASA ng'atambula bigere awaliwo obumenyi bw'amateeka obugenda okukola ki okweyongera. Ku ssaawa eno tetugenda kutiirira muntu yenna. Bwe kiba kitegeeza kuwayo mulamu bwaffe okulwanira omulimu guno tugenda kukola ki? Tugenda kwekobaana. Tetugenda kuddamu kuzibiriza maaso awali obulumi obugenda okuma bannayuganda bwe batunuulidde olw'okuba tutya okuza emisango. Tugenda tandika okuza emisango bude na People Power lawyers bwe bali tugenda kuza emisango twerwanako naye nga tulwanira ddembe lyaffe. Bwe kiba kitegeeza tuteeka miruga mitayimbwa nga twerwanako tugenda kwerwanako. Kano ke kaseera ak'okwerwanako twerokole mubi. Neyanziza. Abo amaloboozi ng'aloboozi g'abantu banjawulo okuva mu bannekolera gyange ab'enjawulo. Nolwekyo si wano okwogera bwogezi nabo bennyini we bali. Mpozi naffe okwongerako eddoboozi nga bannamateeka ba People Power era bwe tuzze tutaasa abantu baffe kubeera nga tubawa legal representation ku misango egiba gyeteekeddwako olw'ebyo ebibaddewo. Ne mu kino tuli beteefuteefu era legal team yaffe twagitegese dda okulaba nti tuwa advice wetusanga okuweebwa ne legal representation wetusaana okuweebwa. So kyetusaba mpozi nti abantu baffe abali mu bukulembeze ne bifo abali mu bukulembeze baleme kubanga ate basoomooza abantu baffe bano okulaba nti babateeka muki babatuusa mu mbeera ez'okubeera nti wabeerawo obumenyi bw'amateeka okweyongera. So ffe tugamba nti eggwanga eriteredde li-involvinga ba stakeholders bonna buli omu okukola kyateekeddwa okukola nga tewali anyigiriza munne. Tewagala abakulembera baleme kunyigiriza we bakulembera naye bana abakulemberwa nabo bakole ekyetaagisiddwa okubeera nga bakola. So tubadde tusaba amaloboozi g'abantu gonna gawulirizibwe waleme kubawo okumenya amateeka. Ffe nga bannamateeka tulwana nga tukozesa amateeka era tujja kugenda mu maaso okulwanirira abantu baffe nga tukozesa amateeka.
bannange ekirungi nnyo kanso tuli naye ensonga z'amateeka zonna nyabo tujja ziyingiramu abaana bagamba wetegeke bataasa butaasa kubanga ebyamateeka ate gavumenti yaffe tetera kubiwa kitiibwa. Olwaleero nga bulijjo mukimanyi tuba ne live talk show yaffe ya informal sector era tukyakontinuinga nayo. Twabadde tulowooza tujja kufuna ebibuuzo, mbadde nsaba tufune essimu twandikira essimu kubagenda kukubira abantu baffe tube nga tuinterakitinga nabo. So olwaleero mweno live talk show tubadde ne press esoose bannamawulire bagenze kati tuli mu byafuwano tugezaawo okulaba atusala entuko okutaasa abantu baffe. Mulaba bulungi nnyo ebiseera ebisinga tubeera n'abaana ba freedom border. Awo dictator omukisa guno bwe gwazze tayinza butagweyambisa ku making us sure nti abantu bano abanyigiriza. Ate omanyi bulungi nnyo babanyigiriza pikipiki n'abagana okuziyingiza ekibuga n'abagana ozivuga nga bandiziguze ekiddirira kwetamwa kuzita na balumya bwavu. Ekiseera kye bamaze mu muggalo guno ogwa COVID-19 coronavirus abantu bonna baffe bonna baavu era bali mu maka gaabwe batudde. Obuyambi bwe tusobola okubawo okubayo basapootinga mu kino ate gavumenti yayo okukusa okuteekawo mu bwangu. Amawulire ge tulina nti takisi tezijja kukkirizibwa kuyingira Kampala. Nezo zinakkirizibwa zinakukkirizibwa nga wayisewo ennaku 28 era gavumenti egenda kuteekawo stages ezo zokka ezinaba zikakasiddwa takisi okuyimirirako. Mwezo mwe muli stage bazimenye ezo tugenda zimenya yebujja mu maaso awo naye nazo zabudde mu kuyimirira ku kkubo zigenda kukozesa digital zigenda kuba zikozesa digits. Njagala deputy speaker waffe atuwe information so far wo batuuse mu kuteesa ku nsonga ya taxi zino mu Kampala. Nyabo tubitandise live streaming abantu batubagala nnyo okumenya kikigenda mu maaso ku taxi kiki bakkiriziganya mu kanso n'embeera ekwatagana ku taxi boda bodas. Nasunda bakulira kirangiro kya minisita kino kyaleese ensonga gy'obuuzizza nkulu nnyo okubuuza nti kanso yaffe eya Kampala district ne Kampala yonna etuuseewa ku nsonga y'abatakisi ne badriver. Ekyo ekiragiro kibadde kipya nnyo mu matu gaffe. Twagenda mu lockdown nga tetulina kintu kyonna kye tumanyi, nga tetulina nteekateeka yonna gye tumanyi, naye ng'emabegako bonna tubadde tuludde. Tugamba bannaffe bannange tuwandiise boda zaffe ze tulina, tuwandiise stages zaffe ze tulina, tumanye n'obukulembeze obutufuga ne bantu ki bwe tulina, naye nga bakizanyiramu ne tuvaayo nga tetulina ansa ntuufu. Wabala kibadde very unfortunate nga tuli mu lockdown wano ate ne tulina nti waliwo etteeka eppya erizze tubagenda kugoba baganda baffe batabani baffe bazinaffe mu Kampala. Ekyo nga Kampala district nga Kampala Central Division tubadde tetulina we twakituuseeko kubanga tuludde ffe nga tugamba tuwandiise bannaffe aba boda ennyo bwe baba basobola okontributingayo akantu nabo bakontributinge ku bannakampala ng'omusolo bakontributinge ku bannakampala kuba baana abo ababodaboda bali wiringa okuteekayo omusolo mu Kampala naye ekyo gavumenti yakiremererwa paka essaawa eno ate yeevuddeyo nakiragiro ekyagala kuba bwe babadde tebabawadde mukisa kuteesa nabo kubanga kati twawulidde gavumenti egenda kutamininga stages taxi ozijja okukolera oka mwezi ennaku bakkiriza okujja bagenda zikendeeza first place naye bakkiriza bagenda kuditamininga lumino taxi ozirina okuyita nga tebalina kukyusaamu lutu ndala ngaeyo taxi wezirina okuyita awalala basi zigenda kutekenga over
mu kiseera kyekimu amawulire ge tulina bagambye nti nno tugenda kusigaza old tax park yokka eyo bakatirisaawo ne bagamba batandika ogirinovetinga ne bagamba ne new tax park ne Usaafi ne mu Kisenyi neye Namirembe yenakawa ne Nateete zizokka zigenda okukolanga tax park kati kitegeeza twali tax park ndala zigenda kukola ki zigenda kukozesebwa kakati mu mbeera eyo simanyi mukulu Ssemugomba oba oyina amagezi g'oyinza okuwa bannaffe abagala okuteeka ebintu ebyo mu nkola kubanga tulaba babawo okunyigiriza okugenda okujja abruptly mu nkyukakyuka eno eyambagirawo fe bannaffe twandibadde tubawo amagezi kiki ekyandikoleddwa mu kiseera kino mwana Ssemugomba? Ndowooza neyanziza nnyo amanya Ssemugomba Hamdan Kigozi, coordinator People Power Kampala Metropolitan. Ekisookera ddala bannayuganda bali mu kunyolwa embeera eno yonna eya coronavirus engeri gyekwatiddwamu si bamativu era bannayuganda balina obutali bumativu nga balowooza nti abantu bannakigwanyizi bakozesa embeera eno okunyaga eggwanga n'okwetuusaako bye baagala okugeza muwulira engeri sipiika yakavaayo emabegako n'abyasa ng'entemaatema n'engabanya y'essente abantu begabanyizanga bantu kaakati kiri mu lwatu nti waliwo abalina ddiiru z'e Kampala abaweebwa okugabana Kampala nga mu kugabana Kampala mulimu abantu abagala okuleeta zibaasi, mulimu bannanyini kampani ezo eza booda, mulimu bannanyini kampani eza tax ezagala okontrolinga tax nga bamanyi nti force y'abataxi eno n'ababooda nene nnyo era y'amaanyi nnyo senga okeera enkya n'ogamba nti tukoze bwe tutyo. Kaakati balabye nga ke kaseera kano ng'abantu bali mu mbeera ya coronavirus abanyazi bano bagabane era mu kaseera kano bamanyi nti kati abantu bali waka ono ali Masaka oli ali eri bateekewo enkola eno naye nga ffe abakulembeze abali okumpi n'abantu aba People Power tutegeeza gavumenti nti ffe tuliwo kulwa muntu wa bulijjo era tuliwo okwerwanirira lino eggwanga lyaffe tubadde tusiriikiriddemu kubanga twamanya nti ensonga ya coronavirus yaffe ffenna ng'etugase kitole nga tetutaddemu byabufuzi naye kyolekeddwa nti mu kaseera kano abalala bazanya ebyobufuzi batugaana okujja ku pule ng'ate bo bali mu pule, abalala bali mu kugaggawala, abalala bali ku minyago. Tugenda kukwatira wamu n'ababoodaboda n'abatakisi kubanga bali mu ffe banyinaffe baganda baffe tulabe nga tulwanyisa ekiteeka kino kubanga tekiriwo kulwa kwagala wabula kiriwo kulwa bunyunyuzi. Tugenda kulwana era tetujja kikkiriza bwaba agala okissaawo mu mbeera eno obutambaala masiki zino ezitubikka amaaso n'ennyindo nga bo batunyaga tugenda zijjako ate tulwanirire eggwanga lyaffe. Ssebo kwe kutangaza okwo. Kanso ku nsonga eyo waliwo abaana ba People Power bali mu kukwatibwa mu mbeera eno eya COVID-19 okusobola okulwana bafune ku mmere oba bafune ku kye balya oba kye bazza eri amatama. Ng'essaawa zino tebaddiizibwanga mu makooti era tebalabikangako. Ensonga eyo gyogerako ki? Ensonga eyo tugivumirira era ndowooza mwalabako emabegakaawo President wa Uganda Law Society mwekibiina mwe twegatta nga bannamateeka bavaayo okukola okwemulugunya okulaga nti bannamateeka balina okuba nga bateekwa mba essential workers mu bantu abalina okuba nga bakkirizibwa okuba nti bafuluma ebweru olw'ensonga nti tukirabye nti oluvannyuma lwa lockdown eno emisango gyo gyagenda mu maaso nga abantu bakwatibwa ku misango gye bagamba egy'enjawulo egimu emijweteke egimu ng'abantu balina legitimate claims naye ate ng'ekisinga okuba ekyennaku bannamateeka basibidde tebasobola kubakakola kikulwanirira abantu abo. So kakati tukirabye nti wabaddewo okutyobola eddembe ly'obuntu okusukkiridde
nga bakozesa obunafu obwo nti bannamateeka tebasobola kutuuka mu bifo bino mu biseera yadde okufairingira omuntu application mu kooti emulwanirira okuba nti aludde oba okulambula ku basibe bano. So tugamba nti olwokuba nti tetulina kooti zaffe, tetulina gavumenti yaffe, tugamba nti era tulina kubassa ku nninga okulaba nti bakola ekiteekeddwa okukola. Abantu abasibiddwa baproducingwe mu makooti mu biseera ebyetaagisibwa okubeera nga baproducingibwa mu kooti nga ssemateeka bwagamba, era bateekawo n'okubeera nti bannamateeka basobola okuakisesinga abantu baweebwabwo. Bagamba nti filing egenda mu maaso ya kooti, munnamateeka osobola okutambuza ebigere okuvuga akagaali, naye ffenna tukimanyi tekiri practical. Waliwo okwogera nawabeerawo n'okubeera practical, so it is not practical. Ndishamemba n'endagalo ya popa ogenda okujja abaana basibiddwa ekabalagala atambule okuva ekawempe pakawa ekabalagala olumu tekiba practical. So tugamba nti bannamateeka ba includingwe mu essential workers. Buno obusitiika 3 bwe bagambye ne Uganda Law Society yalemereddwa engeri gyebugabanyamu, era bannamateeka era tebaenda accessing abantu, era ndowooza ne babengako walabye Chief Justice Albert Katwebe nga addressinga ensonga ezo nti bannamateeka administration of justice eyongedde ddala okubeera emabega wansi olwokuba nti bannamateeka ne poliisi tekyasobola kukola mirimu gyazo mu ngeri entuufu ng'amateeka bwe gagamba. Kyokka ng'ate bo mu COVID-19 bagenze mu maaso n'okukwata abantu n'okuba tebasobola kulekera wakola ki okukwata abantu, naye abantu they are not having access to justice. So balinyiridde obwayiro bwa ssemateeka obuwererako ddala. Abantu bangi tebalina basobola kwerwanako, ofuna instructions ku email naye nga tolina ngeri gyoyinza kukola ki via social media naye nga tolina ngeri gyoyinza kutuuka ku buntu. So ensonga eyo tugamba nti baveeyo naye etereezebwe. Kanso, njawulo ki eriwo wakati wa poliisi ne parliament ekiteeka poliisi wakati wa parliament ekiteeka kyeyaleeseewo kyekinyigiriza abantu kyageza kugamba poliisi etteeka lino minisita liyisa atya amangu mu KCCA erijja ne liteekebwa mu nkola nga teriyise mu parliament ate nga linvolvinga abantu bangi nnyo abayimiridde ku mirimu egyo. Kakati ekizibu kyetulina kiri nti ekibuga Kampala kyo kiddukanyizibwa Kampala Capital City Authority. Waliwo yes nga they drive their powers from the executive, era bali answerable to the executive, era balina act yaabwe ekese act yaabwe bafuga gye bakola mu amendment. So kyetugezaako okugamba nti okufollowinga amateeka, okufollowinga etteeka lyonna kese obeera ekola ekintu kyonna, because balina balina police department, balina political wing, balina ne technical team. Okitegeera? So bwe babeera banaakola ekintu mu tteeka lyabwe ne mu regulations zaabwe zibalina, balina engeri gye balina okuyita mu mitendera egy'enjawulo okuinvolvinga ba council members, yes, ba policy makers, balina okukwatagana ne political team ne technical wing okulaba nti representation eyo evuddeyo bulungi, kubanga buli tiimu erina kyerepresenting. Abantu abali technical oba abapolisi bateekerateekera n'okola ebintu ebirina okutambula, naye ate neno political wing eyogera ku lw'omuntu wa bulijjo n'okumanya eddala ekituufu kiri ku ground. Ate ne technical gundi eri profession naye ate erina engeri gyereetamu okuwabula kwayo. So at the end of the day it goes to one thing, nti balina okufollowinga procedures ezo okulaba nga buli muntu abeera involved, ne babeera nga bakola ki nga bayisa etteeka eryo mu bulambulukufu okuliisa oba mu bulambulukufu okuyisaawo proposes ewa policies ezo mu butuufu bwazo ng'abantu bonna bakoze ki bategeezeddwako bekikwatako. Naye lwakuba nti ekizibu kyetufuna oba kyetwafuna wano mu Uganda kibaddewo, tekisoose kuba no bataxi n'ababooda bakikolako wano bino ebyokuba n'emmotoka enkadde yalwadde ebyo abapalamenti baffe be baabiyisa etteeka erigoba emmotoka enkadde yadde be baaliyisa URN eribuukirako negamba nti ffe babaka babwe bayisa dde etteeka ffe tunadde implementinga, naye kyetugezaako okugamba kitya basobola okuteeka mu nkola. Eyo yennyini ye point nti ekintu kyonna kyoleeta etteeka lyonna, you don't bring a law in vacuum oba police in vacuum atagenda kusobola kukola. So kati balina bana bakusuda task ahead of them
nti abantu bameka fine you are decongesting the city, which is okay. Buli muntu akikkiriza kyekibuga kyetaaga kituwe tufune ku senate mu kibuga okubenja bukendere byamu bingi, so many reasons. Naye okikoze otya, okikoze ddi era okiimplementinze ng'oyise mu system ekyo ebibuuzo byaffe, so they should answer those questions. Kanso ate olina obutuusi n'empulira nga kinkutteko nnyo. Waliwo etteeka lye baaleeta mu palamenti awo nga n'omulamuzi asazeewo speaker n'agamba that you tell that guy you took away his stupid law. Kino tetuyinza kiyita stupid policy. Kwegamba babeera baleeta policy yonna, policy yonna ng'onojjala ng'oli mukulembeze erina okubeera ekisookera ddala nga eri considerate of the population nti you've taken into account. Yes, osobola ogiteeka mu nkola abantu okoze eki olabye gundi then tomala gakireeta n'ogamba kati engeri olwo covid abantu bonna balika tukozesa guno omukisa kubanga bwe kirabikanga bwe bakikoze wabula okola obeera prepared nga Museveni bwasiba yogera ku addresses that ye alina strategic plan. They fight strategically, they fight smart, biba bigambo bye. So kakati bwoba onokola nawe strategic fighting no fighting a smart yadoleta policy nawe ogirabirawo egenda ku meeting resistance because abantu edde waba lockinga down ne bagenda ekolwa virus ensi ebatolinga ne unemployment bagambye USA yakalusinga emirimu miliyoni 3 ate erirayikira obutagizaawo ate gotema mirimu ate gotema negine egiriwo ate gyotatonzeewo. Yes, kati ogenda okulaba nga ekyoku decongestinga city bw'okicomparinga ne gundi gy'oleese nekino kyogamba nti kino the disadvantage compared to ogatteko enjala abantu n'obwavu balimu kati bw'ogatta ebintu ebyo ogenda okulaba nga kino kikisinga amaanyi kiba kitegeeza kati ekyoku decongestinga city tusaawa eno kiba kinafu kiba tekikyakola kati essaawa eno kyolina oconcentratingako ekikulu fena yadde ekibuga twagala tukikola ekintu kitereeze essaawa eno kyotunuulira one abantu bali mu bweraliikirivu bali out of employment tebakola kyokka nga biru zisiba zijja national water ereeta umeme yayise kati amagezi amasanyalaze okugamba engeri gyegatwalamu yeyagala n'okweyagala kubanga ne bwekubba tosobola genda ku office era ne bwokuba essimu bakugamba nti tuli mu covid tetwadressinga issue za bills kati oba tolina kyakukola oba omutwalo bakuwadde mu unit 5 tolina kyakukola oba 4 tolina kyakukola kati okunyigirizako kwasigaddewo owuliza 2 abantu enjala ebaluma kyekituufu emmere egenda naye yo abantu tebatuukamu abantu bali worried of what to eat 3 abantu bali worried of okuluzinga emirimu gyabwe post covid-19 effect nga bw'oginyodde chairman nti abantu tugenda kukola emirimu gyo ginadde engulu abantu balina offices baga emirimu ginadde engulu abantu balina business baga emirimu ginadde engulu kati bakyali mu kweraliikirira ekyo kati ate gwe bagamba obadde ovuga ng'oveeri mujjanga koma abadde ava esaidi z'ekawempe anaakomanga ebwayise tajja anaakomanga wano abadde ava simanya mbu basi ze zigenda okujja ebyo byonyonyola abantu abatya obulwadde abali mu lockdown abali stressed abatalina kyakulya. Ndabyeko wano emabega babadde batuleetera ba professionals abanjawulo abadde abulira obwongo bw'abantu nga boogera n'abantu olw'ensonga bakimanyi nti abantu bali mu depression, abantu bali under depression, abantu bali mayumba go naye bali depressed, abantu balwadde. They are just depressed because of they cannot work. Bali depressed kakati gwato bagattako fiye. Gwe imagine ngokedde ku makya oba oli looya oba oli musawo oba oli musomesa ne bagamba nti government yasazeewo lockdown eno weneggwerawo munaku temugenda kuddayo kukola mulina policy empya mugenda kusooka mu registering you know that depression you're adding on that issue. So ffe tugamba nti spirit yabwe gundi yabwe yinza okuba nnungi ekiteeso kya ekigendero naye enkola yakyo nfuwa kyetaaga bbanga ki nga tumaze n'okuva mu kiseera essaawa eno ffe tugamba baleme kujja bannayuganda ku mulamu. Bannayuganda basaba mmere bagamba essente ezafumizibwa paliamenti zikoze eki naye ate oyongeddeyo abalala 14 tumanyi baneera okudawuni n'eggalwawo emmere tonnaako sente paliamenti zonna zeyisa zakola kiziri luddawa kakati obatadde ku diversion batandika okudisikasinga ebya takisi ne boda kati sente ziri omunnayuganda abatakyabanja mmere agenda tandika kweraliikirira boda na takisi. So tugamba nti enkola eyo fe tugamba nti si nnongama mu butuufu tugamba nti ebuliramu ddala. kakati nno munnaye gwatuwuliriza ali ku live yaffe wano
tuli wano Kamwokya we tukolera ebintu byaffe. Enkofiira twazzemu okuzambala bulambalamba kubanga bannaffe abafudde abasipiya heading okulwanyisa akawuka kano. Ebintu byonna byonna bali mu byabufuzi. Era ofiisi zaffe tugenda kuddamu tuzigule bulungi nnyo tamuze emirimu gya people power as long as nga tugendedde okukuuma social distance, tunaaba mu ngalo era nga twewala obulwadde buno. Bassebo ne bannyabo mukimanyi bulungi nnyo kansula tugamba amateeka gatambula. Kitegeeza embeera y'amateeka bwerema obukulembeze bulina okuvaayo. Kati tulina kukozesa bukulembeze ekiri wano nti era nina akatabo kempaka kabaita politics and the law in Uganda, politics versus the law in Uganda. Nti ekizibu kyetulina mu Uganda zekinnazuula tukuyonakuwaera exposed nti omuntu asobola okukozesa ebyobufuzi obubi n'atuulira amateeka ate nga mu nkola entuufu amateeka galina okuoverridinga. That's why ne Katonda bwe yali atutunda yatuwa amateeka ng'abantu. Katonda yamanya ati Katonda yamanya ati singa abantu bagoberera amateeka ensi ejja kuba bulungi. Constitution ya Uganda ekyagikozesa agamba nti constitution n'omuntu ne bwaligejja atya nga ye president oba n'abeera mu migagga nnyo ng'omulala avuga booda bambi akyayiyabulamu etteeka lino linaabenkanyankanya nga notabawa alinyirira munne. Kaakati olwaleero buli bw'oyagala gw'okozesa etteeka okozesa position y'okozesa etteeka onyigiriza abantu ekyo kiba kyabulabe. N'oteeka wate nkutatimada sobola kwandika akatabo kata politics versus the law in Uganda kajja kufuluma nga kadressing ensonga ezo zonna naye nga because these are things that we must talk about because wetulekerawo ne tutya okubyogerako tetujja kubyogerako okitegeera tubeera nga eggwanga tukola ki minisita okuvaayo n'ayogera ku nsonga ya honorable zaake mbu ye yavaayo awo nyininyini wetujja zaake twagala tumuweeka discussion akake kubanga kyewuunyisa zaake ngeddi yekuba emboko mu mugongo neyefumita naye nga tumaliriza ensonga ya bodaboda tugijja mu ddiiro n'amateeka ge bagala okuleeta mu ngeri y'ekimpatiira tulina kuvaayo nga bakulembeze netumaliriza ensonga zino bwe zinaba zigenze mu maaso netunyiriza kubanga amateeka gakola mu bantu ate tusobola gateeka mu nkola nga tuganye kubanga tujja kusenga nga tugambye nnyo amakomera gavumenti tegalina gajjuza abantu bonna babodaboda batakisi ne bannayuganda yonna. Amateeka komera erisiba abantu bonna ne capacity gavumenti teriyina. Nolwekyo okulabula kuno kubanga kati information gyenkuwa bwe tuva mu lockdown ate bodaboda bagenda zisiba ennaku 21 nga tezikola ate bali okuba scrutinizing oba waliwo ndi mwezi ezinasobola okukola ki okukola nga ziyingira ekibuga ate nazo ziri wansi abantu abamu ebyo ebitongole babikoze dda bwe zirina okugenda bitongole byabwe basigale nga babacunya babasolooza bakolera ku mateeka gaabwe independence yabwe nerene bagiddwako so ennaku 21 omwezi onzibu already stages zabadde 97 ne kati stages bagenda zisala baziteeke mu 585 nati nazo tezimanyiddwa number 1. Secondly bagenda zikolera tebamanyi tebabadde involved mu kusalawo ebintu ebyo byonna kyokka zonna zirina okuba ne case signpost. Ekyo si kibi kubanga tusobola n'ebyo byonna baba babireese bintu si bibi n'ebirina okukolebwa mu budde obutuufu si mu kiseera kino. Okyalina kyogera mukozese mugomba nga sinabagenda ku nsonga y'ensonga nsema ebyo kyenjagala okumaliriza nakyama kino kankiweereze mbeegayiridde balooya bannange nga bwe twasoma amateeka balooya bannange n'abalamuzi mwonna buli muntu ali mu legal sector kyemusaba kino kifunya out of experience state attorney atwala resident state attorney w'ekitundu mubasaba mulekerawo okusanctioninga nga files ezibaleeteddwa just to sanction the file omuntu bamulete mukoti naye nga naawe mumutima okimanyi bulungi nti file eyo tolabyeko evidence tubeegayiridde kino kikolerwa Katonda we are answerable to God not to mankind. Buli wakola omulimu gwo ng'oli answerable to God ojja kukola ebintu ng'omutima gw'omuki mubwefu so badde nsaba resident senators ne basenators abali mu charge babaleta files ne bagaba teekako bano people power teekako abaana ne bagwera mu kooti ne bagwera mu makomera naye nga naawe okimanyi muli mu mutima nti mbutufu efairo sata wenabisoma mbagambye okole ki ffenna eggwanga lyaffe naawe nga state attorney olina okwagala eggwanga lyo Uganda. Olwaleero oyinza okulowooza nti omuntu gwe bacunya takukwatako naye nkera nekikola ki nekikubira era balooya mwakireba babikiriza babadde bataddeko ekiteeka wano baleese minisita wa trade babadde bayisiza ekiteeka
mubaloya ku license tusasula obukadde n'obukadde mu Uganda Law Society Model Council ate twongereko ssente endala buli mwaka mbweza trading license ode tusasula emirundi 2 nga togasseko za URA era bannamateeka bagenze mu kooti etteekero ne balisazaamu so kyetugamba nti etteeka nawe lijja kumaliza nga lisinga likunyigiriza senga oba tolwanirira abo abanyigirizibwa oyinza olowooza nti era gwe tekikunyigiriza tekikukwatako naye naawe nekikukola ki nekikukwata so fena tulina obuvunaanyizibwa okulwanirira amazima n'obwekanya wonna we tuli ne bwe tulwanira ne bweba tetumwinaako oluganda naye kasita tulaba nga anyigirizibwa tuvengayo tubeeko kye twogera. So Presidential State Anthony banguya fayiro z'aba people power n'abantu nga tebafuddeeyo bastate attorneys abamu bakolera under influence basanctioninga files nga tezina kugenda mu kooti. That's why ojja kugenza kati nyanza akoze file za papa last year nakola 100 files ku files ezo files za 100 files files ezo 10 files 15 zali dismissed without evidence nga kiraga nti wano bagamba you sanction then you sanction then waliwo nammwe abamu benjogeddeko nammwe benja bulungi nnyo nogaba mutuufu fayiro teriiko naye nogikolaki ndeka tondetera bizibu so you are answerable to God and not to mankind ekyo kyokka kyembasaba kyobola nti bano abasajja babeerimbise baba batadde ne baga bali mu democracy beefuula nti beekwesa emabega w'amateeka ge bakozesa ne banyigiriza omuntu wamujjo kakitegeeza mbu ali mu legal sector oba oli mulamuzi oba oli lawyer oba oli state attorney olina omulimu munene nnyo okulwanira amazima ago ogenze ku kyaba RSA bokka n'abalamuzi naye abapoliisi abakwata abantu baffe abo sagadde nakuboogerako kubanga abo obusajja obwo tubukolere ki abapoliisi naye waayo naaba ng'akwata abantu ye nga yasalawo okubeera nga atunya abantu bakupawa abapoliisi bo bali okukuuma law and order ideally they are supposed in fact bo bakkirizibwa n'okuarestinga on suspicion kyayinza n'okujjawo n'akutwalagaba okusinziira bwannamala byagatutudde ng'agenda okussa omusango n'akutwala naye bo kyetubananyako kiri kimuze kyembananyako nganze one okutulugunya omuntu bamaze omukwata ekyokubiri okumisuzinga ofiisi yaabwe nti waliwo wetutuuka waliwo ffe emisango gyenirabadde katinga gyeja papa n'ogenda owa poliisi n'agamba nti bw'ogende wa OC station ngagamba gende wa OCCID ogenda wa OCCID ngagamba gende wa DPC ogenda wa DPC ngagamba gende wa region ogenda wa region ngagamba ddayo wa DPC ogenda wa DPC ngagenda wa OCCID bwe bakola atali mu ofiisi gyakusindika era lumu fayiro waliwo omu regional police commander wa respect kuba nali sikirabangako twagendayo waggulu n'ayita DPC ne OCCID n'abavuma mu maaso gange n'abagamba this is your job lwaki mutambuza abantu bambagamba nze nno basayinigira police bond ng'ate guno omulimu gwamu mumulina okuteekako ki naye nga bonna wedda bagamba ye nabagamba nezike muteeka bya ofuzi byammwe abantu omanye essaawa ziyana munana totutera nkoko tewali evidence lwaki tubawa ki police bond so kino ekintu kyakuyita buli omu idea wa police waba akwarestinze ng'akwarestinze nga balina okwarestinga tetwandimumenyeza kumanga asobola okwarestinga under suspicion naye akukutte atya under arrest akuyisiza atya mu detention ne bali abalina obuyinza okukuttira mu biseera ebituufu bakoze batya oba endabira issue yaabwe but resident state attorneys ku sanctioninga files abamu nga tebamanyi teziriko na bujulizi naye ne basanctioninga busanctioning nze nakolako mu kesi ne designinga nali lawyer wa KCCA nakolayo emyezi mukaaga ne designing naye kya designing ekimu ku byo kyali kyakuba nti nno baleeta files ng'ebula eddakiika 15 kooti wali RSA nali babaita officer prosecution nali mu legal department ya KCCA era nga basasula buli era bwe nalivanemasasangaba omanye abaana ssente ze basasula okutuubula mu bifo bino ne mugamba nze sasasula ssente era nfulumye sisasudde I don't have a passion for this job baleeta fayiro ng'ebula eddakiika 15 files ne baleeta files nga 3 zigenda mu kooti olina eddakiika 15 okusoma fayiro ezo ozisanctioning oba ozigobe ate ogendereko ku ssaawa 8 ngolaba kiryani feya so omaliza abantu bayimiridde mu kooti abamu tebalina gundi olumu fayiro not appreciated so ebimu bituuka ne kuba n'abafu kugamba ng'olina kubanga asaddakozaddaza abantu abamu oconcentratinzena ku nsonga zaabwe nga basiba busibi so omuntu okusoma amateeka tasoma busome nti agenda gaggawale mu baloya baba bagaggaza ate wange bwe nali nsoma amateeka yakiŋŋamba nti togenze kunoonya ssente mu baloya gaye baga nti amugenda osomera oyo gaggawale ogenze kulwanira mazima nabwenkanya era tolina passion ya kulwanira mazima nabwenkanya togenda mu mateeka
otherwise bajja kukozesa ojja kuba answerable eri Katonda ate nga n'abantu bakunyigidde so kati tulina problem eyo mu bannamateeka era ojja kwekangana nti olumu ne ligo oyinza okulemera okufuna munnamateeka olumu akuyamba obulungi okumanga tolina nti sente omusango nagwayo akaseera katono because abantu babateekamu kibi era nammwe mbakyalenjinga bamu abantu abana abazadde osomesa omwana bamwana nga ejalabeerera oya naye nga si kuba nti oyagala lwalina amaziba n'obwenkanya balooya bavuga emmotoka ezebbeposhi n'eyitawo so tugamba nti ensonga zonna tulina okuba nga tukolaki tuzitereza kati njagala twogere tuwa obubaka era twogere ne ku in-house ebifa ewaffe mu nyumba ababodaboda ebbanga lyonna lyonna tubadde tulwana nga basiba abantu baffe bananasi tukomawo twogera ku nsonga zammwe twogera ku bodaboda ate ovaawo tubadde tufangayo nga basiba abaana baffe ababodaboda babakwata babagalira ababodaboda abamu nga beesuulirayo bwannagamba nga tebafaayo batwala munnaabwe batunudde butunuzi pikipiki ne bagitwala tya abo bapower kakati babalumbye kino ekizibu kikwatako buli bodaboda yenna abadayiza mu Kampala ate tebagenda kukoma ku ggwe bagenda amateeka gagenda kukwata bagambye nti nno you are going to face the wrath of law bw'owaliza n'oyingira ekibuga kakati tulina kirwanyisa kati mbadde njala twogere ku babodaboda nasifu obunafu obuli mu babodaboda buva ku ki ne baba nga bakwata bannammwe abamu ne musirika busirisi nemba social distance abamu nga tebafaayo obuzibu obwo buva ku ki kubanga twagala ne kanso namanye kubanga abeera ataasa abamu nga tebafaayo so senga tukimalira eyo gwe owa boda baba bakutte munno lwaki osirika busirisi olwokuba nti saawa olinago omanyi olulungi olulala obuzibu obubaddewo obugenda era obugenda okuggwawo kuba kati ekyawe eno wenjogera buyinza okuba bwaweddewo tubadde tubeera ne bannaffe abasinga abamu ababodaboda nga be bakukwata yaweta kimu oyo wa people power bamukutte so tannabana kumanya nsonga lwaki bakutte oba obadde oba kuba abasirikale bw'alengera abasirikale be Uganda nga mubamanyi kati bwajjana n'engeri oba baleeti eri ku mutwe taddeko ne kamasiki kange mabigali otubadde tuteekako baleeti eyambala baleeti yo ye n'akukwata olwekyo oba baleeti n'akukwata naye nga buli kimu obadde oleki buli kimu kwekirye musolo kwebuli buli kimu kwekiri n'akukwata olwokuba piki ogitimbyeko ebipande byaki ebya bobi n'oteekako nakukwata kati bwe bakukwata nga baga namugamba tatimba bintu bya pipopa kati bamukutte pipopa era totimbako mubijjeeko kakati yesaawa nti oba oli wa people power oba toli saawa eno yakufeesinga kuba kati abasajja twabalaganga nti abasajja bali saidi yaffe banyigiriza eggwanga nga mutunula kati esaawa eno ffenna batuzingidde wamu enkambi ekiyola nga bafuuka bakasukuja nepiki kati eyodde sekita ya bodaboda nabatakisi ffenna egenda tuvugira wamu oba oli wa NRM oba oli wa DP oba oli waki ffenna tuli wamu kati mwambulereeti ffenna batutwala tubolaba kati esaawa eno kyetwabagamba we mukiraba era oyita mu kibuga n'obasanga busanzi bonna bonna oluyimiriramu bwomu oluyimirirayo bati seeka batutwala abasajja bagenda kututwala naye tetugenda kukkiriza kyekirungi ekyo bulijjo kyetwagala nammwe esaawa eno muyimirira ne mugamba nga mulabe ekibi mukirabyeko kati esaawa tukwatire wamu tulwanirire omulimu gwaffe tusobole okuba nga tusigala e Kampala nga tukola kuba abaana bangi nnyo impact mu Uganda wano bodaboda yesinza okuyimirizaawo abavubuka bonna kuba bangi nnyo balina emirimu kozi baganda kyeyamanya ne kanso ekintu kyensinga okwewunya ku gavumenti eyo yaganda okuteeka bwe batwala etteeka ery'abakozi palamenti baliyise minimum wage biru gye batwala palamenti negigira nebagitwala ewa pulezidenti yagiteekeko omukono n'agaana ogiteekako omukono kati esaawa eno baagala ne bodaboda babadde basigala nga beekozesa n'abatakisi nabo babateeke mu bugundi bwabwe bu application bwabwe bwa sefboda buki naffe batandika otugerekera nti kati owa bodaboda naawe ojja kukolanga bwoti ogenda bwoti otikkaku bwokola bwoti nga bakukwata batukuumiraawo simanyi ensonga kirwaki ebintu ebyo bitambula bwe bityo nti tebaagala muntu kuvaayo kumanya kutambuza bulamu bwe nga bwalina kutambuza bagala kubanga ffenensi yonna bagifugira wa sebo webale nnyo ngenda bawa mukisa
abanyabo ne bassebo olwaliwo Honorable Kyagulanyi ayina show live egenda kubeera kwa Al Jazeera ne ku mitimbagano gy'ensi yonna agenda kukola live show live music show atubadde tumisinga music we ebbanga ddene naye kati saawa eno kigenda kwabika akangwezi kaleero n'olwekyo tulina entertainment bannaye mpozi ekirala omusajja ono kyayogedde ajja kubaawo ekiro ekirala omwana ono kyayogedde wa Freedom Border abalaze nti essaawa eno buli omu kino kimukwatako mubadde nga mwekanya emirimu kati mumaze omwezi mulamba n'omusomi nga temukola mubadde temukola training mugimaze ebalaga nti omulimu gwokasi goyinza okuyimirirako bwe tuba tugenze mu struggle n'olwekyo ebyokwaso byonna byonna bwe tunaba tuyingiddewo tebigenda kuba bikulu tugenda butereevu mu kuzoganya embeera bwe bange tutabuseeko banyabo ne bassebo ababooda mungere okwebereramu kino ekintu kibakwatako Machete tulikumbi kumaliriza tugenda kusoma n'ensonga yazaake okuddamu ekibuuzo kiri kyobuuziza nti ki ekiviirirako ababoodaboda okutunula obutunuzi nga bakwata owa booda omulala bwe bakwata gundi ye n'asirika buseesi ekizibu ekyo kinene naye kyakuyetingibwawo mu gavumenti ya Mwai Museveni kubanga weyo gavumenti ya Mwai Museveni etambulira mu divide and rule yo etemaate kati Mwai Museveni kyeyasooka otukolamu ekinene kutemaatemamu nti bodaboda eyo Museveni yateekamu abantu baayo beyayambula uniform ya poliisi n'abambaza uniform eya bodaboda nti kati oba osuubira nti ffenna abali awo abayita ku luguudo abataddeko abambadde elementi ffenna tuli baki baboda naye nga tulinamu abapoliisi era kyovulaba nze bwe mba ntandise bwe nsanga owa boda bamukwata mala kulaba nti ate gwe mbadde nwanyi alina kaadi endala nze kyantuukako nze kenyini twali nga tuli mu kanyigo ng'emmotoka z'abalodi ze zisinga ku Yusufu Luloko okola tekubeera takisi yadde twala naye mukugira bwe nti ate ngenda olaba ngenda tomera emmotoka y'omulodi nenninya wano waggulu ka pavementi okwewala otomera emmotoka y'omusajja naye mu piki ezaakwatibwa zaali zikwatiddwa piki 20 naye ng'ate kuliko pikipiki 7 abalala batutwala zitikibwa kutwalibwa nakawa muyali n'ate zino zijjeyo kaadi enene kati nga ngamba ababodaboda nti bannange twerwaneko piki zaffe tezikola ki tezigenda oli nakubirawo ate nakuba esimu ku CPS tiwaayo ate abakumamu muliro ngenda okulaba empingu ate zize era piki nagisulawo busuzi neŋŋamba waayo ate kansooke nziruke wabula nagenda okulaba nadduka katini nenzida ebbali ngenda okulaba zino babatadde nkomawo nga ne jaketi njigyeko mbabuuza bali ate bebatadde storage nga bo balina kaadi za poliisi nti kati Mwai Museveni yatemaatemamu ye ukyayagala nti muboda mwali tayagala bantu bali wamu naye ku mulundi guno ekirungi nti alinamu batini kuba luli twali 30 nga tukwatiddwa ffera naye ng'ate alinako ezirina kaadi za poliisi nga 7 gokka kitegeeza 23 nga zo ziraki nga zo zaffe bodaboda kitegeeza tujja kulwana nga tuli bangi naye ekireetera ekyo olumu ababoda okutunula obutunuzi Katonda akuvaamu obuvina osanga nga bakwatidde mu kifo watali babodaboda naye nga waliwo ekifaananyi kyababodaboda naye nga si babodaboda yensonga eyo lwaki bannaye tukunuukiriza okumaliriza omukulu kyayogeddeko kyabambega abapoliisi okubeera mu bodaboda ne mu takisi mwebali naye ekisingiradde obubi abantu bafibuka abegendeeze ne ku mikutu gyaffe gya WhatsApp abapoliisi enamba zaabwe mweziri era bintu byonna bimudiscasi nga baba bamuyiriza n'olwekyo mbeere very careful emikutu gya people power gyonna tulina emikutu egisukka mu 8 mu 5 kati mwebereremu ebintu byemwogera ku mikutu egyo gituuka bulungi nnyo ewenanga n'asindika abantu be ne babeera nga bakwata abaana baffe so poliisi naye kimanye twategedde nti ku mikutu gyaffe giri ku WhatsApp
bafuba nnyo okulaba nga babeera babateekako. Nammwe ba administrators abateeka abantu ku mikutu egyo WhatsApp groups ezo mubeere careful abantu bemuteekako n'ennamba z'essimu zemuteekako kubanga message ebintu byonna byonna byemukola bituukamu. Naye okusinga bakyabulira kubanga ebintu byetuliko okulwanirira ggwanga lyaffe tewali nnyo kyamaanyi naye okutulemesa okubaako ebintu ebirala byetukola ne baba nga bafuna omuwatwa ogubawayiriza. Segujja obadde olina kyogamba tumalize n'omukulu ogere ku nsonga namukulu zaako. Ngenda kubawomba ku ebisinga bakama bange mbadde mubyogeddeko nga ngenda kwanuka ekibuuzo kimu nze nga bwe ndaba nti lwaki bakwata bodaboda ababodaboda abamu ne bakola ki ne basulayo gwannaggamba. Ekyo genda kukiteeka nja kwogera ku kyaboddu so Mr. Chairman, Mr. President, omukulu Museveni abavubuka bateekaga mu kudduka tumanyi bodaboda ezibazivuga ku loodi bodaboda empya eri miliyoni nga 4.5 ne bagenda nebazibawa ku looni miliyoni 9 nti taba na budde mumulayo etubayita baba baagala nnyo okujja mu struggle baagala nnyo okubawo mu mbeera naye dingiti ali mu buddu ya miliyoni 4.5 oba miliyoni 3.5 yes ne bagimuguza miliyoni 9 asasule looni agimaleyo agenda ogimalayo ng'ekaddi ye takyasobola kugiyamu wadde emitwalo 5 ng'emikutumidde empale akaddi ye akutuse okitegedde agivuga ku looni misana na kiro okitegedde. So lwaki tebafaayo neyo tubayita nti mujje aba ali ku buddu sente za looni bazisika nebukulumakete twabonabonanga naye wano niwaba ayisizaamu olunaku lumu bagitwala niwayisamu olunaku lumu bayisika ne bakola ki ne bagizaayo. Kitegeeza nti abantu abo tebasomere gwanagamba mu muntu naye bali mu buddu. Ekyo bwe tunakitereeza Uganda ejja kufuna emirembe. Sebo webale nnyo mukulu Ssemugoma okujja ngo olina kyogamba wumbawumba ku nsonga eyo kuwumbawumba nti ebintu bya gavumenti eno eri mu buyinza nkubiriza bukuliza bannayuganda nti tulina kukwatira wamu kubanga programu z'abasajja bano zivudde wala. Abantu bano abagula bodaboda bamanyi kilasi y'abantu abalimu, bamanyi gye baava nga bamaze okutunda amataka, bamanyi nti bwe babagoba badda mu bupakasi. Sekita eno n'arrangement n'enkola tuleke gitunulira ku boda yokka naye kati bakutte kuba boda. Eggwanga lino lina abali mu bunyazi bw'okubba eggwanga lino balina enteekateeka nnene. Kyenkubiriza bannayuganda nti buli nsonga ezze tukwatire wamu. Katumalize n'ensonga ya mukulu zaake nga tuyozayoza mukulu zaake okuva mu ddwaliro. Sebo kulikayo mu lutabaalo. Olutabaalo luno lubadde lutabaalo lw'amaanyi nnyo. Twalaba omusajja yanima emyesa yagiteeka mu bwongo obuyinza. Yayimirira omusajja omukulu wa sukka myaka 6 n'ayimirira mu palamenti n'agamba zaake yeekuba. Bulungi nnyo mujjukira poliisi yajja nekola investigation ku bwana zaake honarebo waffe ngeze okupikinga statement ye mu ddwaliro. Omusajja omukulu eyali amuggyako statement yamukakasa nti ayogere byonna byonna byaliwo nga tatidde ye ali genuine agenda kutwala ebyo ebituufu byennyininyini era takkiriziganya na gavumenti bintu byekola okucunya n'okutulugunya bamemba ba palamenti nga zaake n'abantu baffe abawagizi ba people power. Naye yamuggyako statement bulungi nnyo naye twewuunya poliisi okuba nti n'ekiwandiiko minisita kyeyasoma mu palamenti ku fulo ya palamenti ya Uganda kyali kiswaza buswaza akugamba zaake nti yeekuba. Zaake yenna ayina enkovu ku magulu, ayina enkovu ku mutwe, ayina enkovu eza kibooko ez'amaanyi nnyo mu mugongo ezamukubibwa. Yenna yaleetebwa mu ddwaliro ng'atuyidde, amaaso gafuuyibwa chemical. Naye ogamba nti zaake yeekuba ng'ate yali kumpiimu nga n'amagulu masibe ate ne yeekuba mu mugongo. Ekintu ekyo kyewuunya nnyo. Kifaanagana n'olunaku Moses Ali bwe yayimirira mu palamenti n'agamba nti basanze kwa Bobi Wine n'emmundu. Kayima ye yalanga ebintu ebyo nga spokesperson wa police ne Moses Ali n'agenda mu palamenti n'alangirira. Naye okuva ku olwo emmundu ezo gye zaabuli asitumanyiiyo. N'olwekyo ebikola byonna banyabo ne bassebo
bitwewunyisa okuba nti nobikyagenda mu maaso n'okuswaza poliisi nga talina nsonyi kugenda mu maaso ng'erangirira ebintu ebifaananako ebyo naye tukulisaayo mukulu zaake kulikayo mu lutabaalo tuli wamu nabo katukusabire mukama akusuuse n'ebigambo ebyo tujjako nga waliwo ayina kyakanesalaamim ku nsonga ya honorable zaake nga mmwe bannamateeka mugenda kuddayo bannamateeka ba people power because nga ekooti y'emitiana nga yo emisango gikyali mu kooti ku nsonga kiri kiti okyogerako ki ndowooza buli muntu abadde agoberera ensonga eyo waliwo omusango ogw'omukyajingi oba criminal oguli emitiana mu kooti infact nalabako counts then nina negwetwalabyo gwe yawaabidde ng'awaaba gavumenti ya uganda n'abantu ab'enjawulo be nalabye abasengekeddwa olw'ettoki yakola kiri yayitwamu so fenga bannamateeka tetuyinza okukola ekinene ennyo kugozaako kugoberera nsonga ezo na misango egyo okulaba nti afuna obwenkanya kubanga tukimanyi nti decision yonna eba ekoleddwa okusinzira ku musango gwonna oguwabiddwa kati ngaogwo ogwa tocha ebeera president ebeegezaako okuwa ekyokuyiga n'abalala okulwanirako okulaba nti okutoboledde bulabo tukolaki kukendeezebwa lwawaawo ffe nga legal department twatuulamuko emabegaawo era nga twongera ku nsonga nnyingi nnyo ez'okutyoboledde eddembe ly'obuntu ku bannayuganda nga netwogana ku ripotisi z'abannakenya rita abattibwa kyeneddaane n'abagenzi ab'enjawulo n'abantu ab'enjawulo abazibabuzibwawo so ffe nga legal team ya copaus netugenda kukola ekinene ekisinga ku ekyo kubanga tukimanyi nti honorable zaake si ye yekka abadde victim wa tocha bangi nnyo waliyo n'abalala nga kuba tebasobodde nakufuna mediation betugezaako okugoberera nga legal team naye nga tujja kuvaayo tubalage ensonga ezo ekiseera kyakyo kituuse kale ndowooza n'ebigambo ebyo bannange omulamu omukulu leero gubadde gwa border borders waliwo abantu bavaayo bonna ensonga enkulu olwaleero ebadde ekwata nnyo ku bodaboda n'abatakisi mulinde kyetuba tubalagidde okukola mulinde bwabawo obuzibu bwonna bwonna obwekwemulugunya tugenda kuteekawo bannaffe abagenda okulira akakiiko akakola ku nsonga eyo tulabe nga etteeka lino tubanga liteekawo okunyigiriza abantu baffe naddala nga tukyali mu kiseera kino twongera okikkaatiriza nti tusooke tulwanyise obulwadde buno ffenna twabuyingiriramu wamu tulina buviiramu wamu nga twali n'omwanyigiriziddwa then waitewo akabanga tuleke tugende mu ebyo byokukola polisi ejjawo akalitwagano mu kibuga bane n'ebigambo ebyo mwebale nnyo baparticipants baffe olwaleero okubaawo mweno live talk show katuyimbe oluyimba lwaffe power naye tubasaba obulwadde buno bukyaliyo mufule nnyo okugenda mu maaso nga mwenaaba mu ngalo mukume social distance ate mubeere ewaka okujjawo nga waliwo embeera yonna yonna ey'okutuzoganya egenda okutuviirako okufa ng'ate n'obulwadde tebutusse wakiri tuli obulwadde bututta naye ne tutafanjala mwebale nnyo mwebale ddala olutalo nga luwedde tuliyambala engule tuliyambala engule tuliyambala engule olutalo nga luwedde tuliyambala engule tulizimba mu Uganda empya tuliyambala engule zimasamasa olutalo nga luwedde tuliyambala engule tulizimba mu Uganda empya zoga zoga zoganya zoga zoga zoganya zoga zoga zoganya buliwoni zoganya